Usanide Mukama. Usanide Mukama. Usanide Mukama. Usanide Mukama. Usanide Yakuwa. Usanide Mukama. Usanide Mukama. Usanide Mukama. Usanide Mukama. Usanide Mukama. Buli wobeera mu lifuti ng'otuuka osubirangayo ebintu ebitono 2-3 olw'ekisa kya Katonda. Twebaza Mukama kubanga tuli mu lifuti. No matter the situation, ogenda kifuna kyonoonya mu Katonda. Oba otya ogenda kirega, ogenda kibeera. Bino byebiro ebyokuva ku ddaala erimu ogenda ku ddaala mu Kristo. Bino byebiro ebyokuva ewamu okudda ewalala. Bino byebiro eri abakazi n'abasajja abeekutte Katonda kubanga oli mu lifuti. Yebazibwe Kabaka wa Kabaka. Ebiro obadde bakumanyidde kyobadde oli okivaamu ogenda mu kirala. Ensi bwe badde ekumanyidde nti gundi bamusanga awo bagenda okudda nga byakyuka. Yebazibwe omulungi Yesu. Atenderezibwe oyo agaba ebiro ebituufu eri obulamu bwaffe. Tumusinza tumutenda kubanga mulungi. Emirembe n'emirembe amiina. Bino byebiro ebyokuva ku ddaala okudda mu ddaala eddala. Olw'okwagala kwa Katonda kubanga omwagala bituufu si kwekoza. Ekisa kya Katonda lifuti kikujja ewalala ne kikuteeka ewalala. Yebazibwe Katonda kubanga oli mu biro byo. Ndi mu lifuti paatu. Bayibempayo oli mu lifuti. Okuva w'obadde ensi we yakumanyiira bagenda kusanga wavaawo. Bagenda kusanga wafumbirwa embaga ey'ekitiibwa. Bagenda kusanga osula bulungi. Bagenda kusanga ng'ebintu byakyuka nga boogerako boogezi nti omukazi abeera Germany, abeera Frankfurt. Ffe tuwagirayo omupiira naye nga gwe gy'obeera ssebo nnyabo. Nga bagamba gundi abeera Frankfurt. Oli mu lifuti ey'ekisa kya Katonda. Oli mu lifuti ey'okukwata ku baana. Oli mu lifuti ey'okusula obulungi. Oli mu lifuti ey'okulunda n'okulima. Oli mu lifuti ya Katonda. Ensi bwe yakumanyiira ogenda ovaawo. Baako kyesibula bagambe ndi mu lifuti. Oli mu lifuti lwa kwagala kwa Kristo. Yebazibwe omulungi oyo Yesu. Ategeezezza abakazi nti oli mu lifuti. Ategeezezza abasajja nti oli mu lifuti. Oli mu lifuti olw'okwagala kwa Kristo. Kati akunoonyako kwata magezi otegere nti oli mu lifuti. Nti ebibyo bikyuka. Tingenda salediro. Ngenda salediro. Waliwo wagenda okusala eddiiro. Ensi egenda kunoonya nga bakuma ne tochi emisana. Kumbe wali mu lifuti. Tebategeera nti wali oli magenda go. Haleluya, Yesu yebazibwe. Oli magenda go, my sister, my brother. Oli mu magenda go. Tandika okiraiminga ekyo nti oli magenda go ngenda sala. Yebazibwe Mukama kati anoonya ku bakazi n'abasajja amagezi. Okutegeera nti gwe wakwata. Ensi lugendo otambula ne Yesu. Ntambula na Yesu nga sitya mulabe yenna. Bw'otambula ne Yesu totya mulabe yenna. Kati otambula oli mu lifuti. Ekisa kya Katonda kikutadde mu lifuti olw'okwagala kwa Kristo. Haleluya. Yebazibwe omulungi Yesu ebiro bino ebirungi biti. Asaanidde oyo Kabaka wa Kabaka. Ebiro bino byakubeera kwetegeera kiki ky'oyagala okubeera. Watuuka dde okubeera ky'oyagala okubeera. Oli mu lifuti ya Kristo. Oli mu lifuti y'Omwoyo Omutukuvu. Ogenda ku next level. Ekyo kiclaimingibwa abasajja n'abakazi abategedde ebiro byabwe nti kati gwaka. Nina ekiddako. Kati wano nkoyeewo. Sebo taata Omwoyo Omutukuvu yogera gyendi. Ayo Omwoyo Omutukuvu tambula gyendi. Ayo Omwoyo Omutukuvu kola ebyekisa gyendi. Ayo Omwoyo Omutukuvu oli wa kisa sebo. Nkusinza okugulumiza ndi mu lifuti ey'okwagala kwa Mukama.
mu bulamu bwange ndi mu lift okunteeka ku ddaala eddala omutali maziga omutali kusoberwa. Haleluya. Mbikulirako engero 9. Olwaleero nina essanyu ekutegeeza tugenda kulangirira ekigambo kya Katonda, tugenda kukkiriza okwagala kwa Katonda, ogenda ku next level. Bible empire egenda ku next level. My sister, my brother, ensi wabadde kusekerera, awo wabadde manyi nti gundi abeerawo mu kayembe waatuula asula kwaka akazigo, bagenda kukulya ng'osula buziga wava e Buloba. Haleluya. Ensi egenda kusanga kati ng'osula buziga nga wava e Buloba. Ensi egenda kusanga nga wazaalira buziga ng'oli kumpi n'emunyonyi olengera amazzi oti ng'e Buloba wavaayo mu nfuufu ng'olw'ekisa kya Katonda kyakusenguza ne kikutuuza n'abalangira. Yeebazibwe Mukama. Ennaku si ya Kristo, ennaku y'abaana ba Katonda. Nedda ssebo, ennaku y'abo abatakkiriza nti Kristo akola ebyewuunyo. Yeebazibwe omulungi Yesu. Ennaku y'abo abatakkiriza nti enkyayo gy'eri. Enkyayo lifuti. Mukama akutwala wali. Katonda agenda kujja kayunga akutwala eri. Tiwebale Yesu, webale Yesu, webale Yesu, webale. Yesu bwe tumwebaza akola ki? Bwe tusharinga enjiri ya Kristo etutwala ku next level. Mukwano gwange oli mu lifuti, nange ndi mu lifuti. Atenderezebwa Kristo atujja ku level nga atuteeka ku level endala. Ye agulumizibwa Omwoyo Omutukuvu atuwa ekigambo kye buli lunaku. Yeebazibwe kyaki. Atenderezebwe kyaki. Gwe kyaki ya Kristo gy'atwala ku ddaala eddala kubanga omwagadde nange mwagadde. Waliwo eddaala ly'ogendako eddala. Oleshe yalingirayo abantu 5 bategeere nti wali mu lifuti ng'ogenda ku ddaala eddala. Sharingirayo abantu 5 Mukama agenda kuwa omukisa. Okitegedde nnyo mukwano. Sharingirayo abantu 5 ekigambo kye Mukama anakuwa omukisa mukwano. Ekigambo kya Kristo ddagala. Erinnya lya Yesu ddagala. Erinnya lya Yesu ddagala. Eri abo abategedde ebiro byabwe nti bali mu lifuti. Tusinza Kristo tumwebaza okwagala kwa Katonda kulamu. Eri obulamu bw'omukazi n'omusajja agamba taata ndi mu lifuti kati ngenda ku stage eddako. Gwagenda okwetegeera nti kati ndi mu lifuti neetaaga ekiddako mu bulamu bwange. Wuliriza ekigambo kya Kristo. Engero 9 Mukama akumperemu omukisa, amperemu omukisa. Naawe akumperewa akugulirewo amaaso ge olabe ebyekisa ebiri mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Haleluya. Ali mu lifuti. Oli mu lifuti ogenda mu ddaala ddala. Yeebazibwe Katonda waffe. Asinzibwe yatwagala. Waliwo ebikutuuseko mu nsi eno nga bwe wali wooli byali tebinakubaako. Owaki totegeera amafuta gali ku bulamu bwo. Waliwo Kristo wagguddewo nga kyali tekibeerangako mu bulamu bwo. Kati kyoli tonnakikkiriza nti kyoli. Agulumizibwe Katonda. Njagala owulire ekigambo kya Katonda kyogera ki. Gwali mu lifuti. Engero 9. Yigiriza ow'amagezi aneeyongeranga okuba n'amagezi. Olwaleero njigiriza w'amagezi. Omwoyo Omutukuvu yaŋŋambye okuyigiriza w'amagezi yeeyongere okuba n'amagezi. Amanye wa waali alyoke akwate Katonda omulamu amulabeko ng'ali mu bulamu bwe. Yigiriza ow'amagezi Bible empire aneeyongera okuba n'amagezi. Olwaleero ogenda kweyongera kuba n'amagezi ga Katonda si ga nsi. Rachel. Yigiriza ow'amagezi. Kize. Mukwano gwange woli simanyiiwo naye Katonda amanyiiwo era ye yakutwalawo. Yigiriza ow'amagezi azuule kyalina okubeerawo e Germany, azuule kyalina okubeera e Saudi Arabia, azuule kyalina okubeera e Dubai, azuule kyalina okubeera e Bungereza waali, azuule kyalina okubeera e Canada waali. Yigiriza ow'amagezi agenda ku ddaala eriddako. Yigiriza ow'amagezi ebiro bye bituusa agende ku ddaala eddala. Abadde afumbira ku sigiri afumbire ku gaasi. Abadde agula amanda kati ng'afumbira ku masannyalaze afumbira ku gaasi asasula na bbiiru. Yigiriza ow'amagezi. Amagezi ga Katonda gamutuulemu agende ku leva endala.
Yikiriza ow'amagezi anabeera n'ekikompe ekiramu mu maaso ga Katonda. Yikiriza ow'amagezi anayongera okukuuma obulamu bwe mu Katonda. Anaategeera nti waliwo agaba obulamu. Nti n'obulamu bw'alina si bubwe. Yikiriza ow'amagezi anayongera okuba n'amagezi n'anoonya amagezi mu Katonda. N'anoonya abaana mu Katonda n'akkiriza Katonda. Yikiriza ow'amagezi agenda kulega ku bulungi bw'eggulu. Weebala Omwoyo Omutukuvu. Ow'amagezi agenda kuzuula obuwanguzi mu nsi mwali. Agenda kunoonya amagezi amatuufu. Bw'oyigiriza ow'amagezi anoonya amagezi amatuufu. Ow'amagezi amatuufu yeekebera. Yikiriza ow'amagezi. Nze kuyigiriza ab'amagezi. Size kuyigiriza beekubagiza. Olwaleero tobeerangako mu nnaku zijja. Tobeerangako myezi gijja. Tobeerangako myaka zijja. Omanyi gyogera naye gya 2021 togibeerangamu. Enkyange ennaku z'omu mwezi 9 2021 mu gw'omunaana tobeerangayo. Ekitegeeza ogenda ku next level. Ekitegeeza ogenda ku next level. Waliwo abakazi abagenda ku next level ng'ogenda kulaba omusajja nga ananaagira. Can you marry me? Can you be my wife? Can you be my wife? Ng'ekigamba ati nanagiramu nekinanagiramu ananaagire. Naye ng'okukkiriza kukuli kumpi nga busu ng'oyagala kukkiririzaawo naye ng'oyagala kweyisaako ng'abakazi mwe mwepankapanka. Kubanga Mukama aleese next level y'obulamu bwo. Aleluya. Yikiriza ow'amagezi anaagendera ku ddaala eddala. Yikiriza ow'amagezi anaategera abo basitula abaana mu nda yaabwe. Yikiriza ow'amagezi agenda kutegeera bwe bagenda mu atinento. Yikiriza ow'amagezi agenda kuyiga bwe bagula ettaka. Kubanga agenda kwata amagezi amatuufu ga Katonda. Agenda kutegeera nti n'obulamu ne kino kyali Katonda yakimuwadde. Weebale gwashayalinze. May God bless you. Akumpira amagezi amatuufu. Akumpisizeewo. Yikiriza ow'amagezi. Ow'amagezi yeesigama ekisenge. Mu nsi eyo n'agamba kisenge gwe neesigamye. Kisenge gwe neesigamye. Nze saakulira wano Canada. Kisenge gwe neesigamye. Mpa omukisa mu Canada wano nange nzaale ku baana mu Canada. Nange njagala kuyosezaako Canada. Kisenge gwe neesigamye. Saakulira wano Germany. Nange njagala bakube embaga eri gye bayita gundi. Vo mwange. Baginkubire wano Germany. Ate nzaalire wano Germany. Bamama bange abazaalira Uganda nze nina kuzaalira Germany. Hallelujah. Yikiriza ow'amagezi agenda kutoola n'amagezi. Agenda kufumitiriza n'amagezi Scotland. Weesigame ekisenge kya Scotland. Olangire ekigambo kya Katonda. Tebakuzaala Scotland. Mukama yakutwala kuweerayo mukisa. Haleluya. Yebazibwe Katonda bulungi. Mukyala muliira. Mukama akuwa omukisa. Yikiriza ow'amagezi agenda tandika okuleyiminga ekitiibwa kya Katonda ku bulamu bwe. Yikiriza ow'amagezi. Lwaki mbeera mu bantu nga bagagga nga benkolera bagagga n'ensigaza obwavu nga batuula mu ntebe nga nziraba situulawo. Mukama wange Yesu. Omusajja ono Mukama wange mukazi Mukama wange ono bagagga nnyo ssebo. Nga wentudde wano taata njiira ekikompe eky'obugagga Mukama eky'emirembe mbalaba bazuuka ssaawa 11. Muwala gwali ebuwala buwuliriza amagezi ga Katonda. Muwala gwali ebuwala buwuliriza amagezi ga Katonda. Muwala gwali wonna w'oli funa amagezi ga Katonda. Yigiriza ow'amagezi aneeyongeranga okuba n'amagezi emirembe n'emirembe. Amiina. Yikiriza ow'amagezi anaatoolanga n'amagezi, analyanga n'amagezi, anoonywanga n'amagezi, anayambalanga n'amagezi. Amagezi ganaamusookanga ku mubiri. Weetaaga amagezi okuwangula ensi eno aga Kristo Yesu. Tuli mu ngero ez'omusajja omugezi. Tuli mu ngero ez'omusajja omugezi. Yikiriza omwamagezi anaalera abaana n'amagezi.
olubuto agenda tufuna n'amagezi agenda kuzimba n'amagezi ne bizinesi agenda zikola n'amagezi agenda kunonya emikwano egy'amagezi egimwagaliza mu byaddala yikiriza ow'amagezi agenda kutoola agenda kulaba ekisana kya Katonda n'amagezi weetaaga kigambo ky'amagezi yebazibwe Katonda omulamu asinzibwe omulungi Yesu tumudize ekitiibwa n'amatendo kubanga oli mu biro byo olwoyi mugambe Mukama nze ow'amagezi gweyinawo kyaki enyuma bannange mugambe ssebo nze ow'amagezi gweyinawo mu nsi eno mwendi simanyi wooli naye Yesu amanyi wooli nze ow'amagezi gweyinawo taata nze ow'amagezi gwolinawo omwoyo omutukuvu njigiriza amagezi mu nsi eno okuwangula ensi eno okwesimira mu nsi eno ow'ensi eno taata mpangulye mu nsi eno oyagala kusigala ku standard diko wali funa amagezi ga Katonda olwaleero ulira Bayibuli engero 9:9 yikiriza ow'amagezi aneeyongera okuba n'amagezi yikiriza omutukuvu aneeyongera okuyita aneeyongeranga okuyita yikiriza omutukuvu omutuukirivu aneeyongera kuyita oli mu biro byakuyita agenda ku next level kati ogenda kuyita okuva ku ddala kw'obadde ery'obwasingo ery'obwavu ery'amaziga ery'ennaku ogende ku ddala eddala omutuukirivu yayita ebigambo bino byombi obyetaaga ekikumu kikubeere nekira kikubeere eno ow'amagezi n'omutuukirivu gy'emikono gy'ebibiri gino omutuukirivu kati ayita agenda ku ddaala ddala omutuukirivu agenda kuyita ng'akwata ku bibye ogenda ku next level otya ogenda kuyiga amagezi ga Katonda ogenda ku next level etya ogenda kubeera mutukuvu oyite okuva ku ddala kw'obadde webala omwoyo wa ssebo webala omwoyo omutukuvu weetaaga omwoyo omutukuvu yagenda okulaga amagezi ga Katonda akulembeza ekisa n'obukakkamu bw'ogenda okuba nabwo bugenda kulaga Katonda mu nsi eno ey'abalamu yebazibwe Katonda eri abakazi n'abasi tosobola kuva wano weetaaga ebintu ebi banyabo ne bassebo buli ali wano kunkumula okutu ng'omukazi yali aloga mujjawe yali aloga mujjawe naye ono yali abalagula bombi yabateekamu n'amugamba mbambulira wansi ng'owaggula okutu okunkumula kati mba ŋŋamba ow'e Uganda nga naawe ali mu nsi eyo okutu okunkumula omukazi yagenda n'awabira tuwulidde ennyimba tusomye obutabo woyaayaanira amagezi ga Katonda osome ku bitabo ebyawandiikibwa n'amugamba nti ssebo ono mujja we yajja okuloga munne ate n'ono gye yajja okulogera n'amugamba nti gwenziza okuloga wuyajja n'amukweka waggulu n'amugamba mba ndagula wansi nga n'owaggulu okutu okunkumula kati mba ŋŋamba omukazi n'omusajja ow'e Uganda nga n'ali e Bulaayo naawe okutu okunkumula engero 9:9 yikiriza ow'amagezi aneeyongeranga okuba n'amagezi ebiro by'olimu weetaaga amagezi ag'ensusso amagezi agakulemberwa omwoyo omutukuvu omwoyo n'omubiri Yesu kambikuwe omwoyo n'omubiri Yesu kambikuwe neewayo nga saddaaka nkulemberwa omwoyo w'amagezi owa Katonda ddala yagenda okuntuusa ku kiruubirirwa kye nnoonya mu nsi eno ey'abalamu kambeera omutukuvu omutuukirivu wa Katonda mpite wano we nnina okuva ŋŋende ku ddaala eriddako yebazibwe omulungi Yesu bw'owaayo omwoyo n'omubiri ofuna amagezi ga Katonda
Omusajja Sulemani yalaba nga byonna bisobola naga kati okufuna bino ebyensimpa amagezi yasaba amagezi ng'alaba okumanejinga byalina okubeera nabyo yeetaaga amagezi amasukkulumu. Kati kyoli olwaleero weetaaga amagezi okumanejinga kyolina. Tewaliiwo mwana akula ku muzadde kiddemu. Tewaliiwo mwana asobola kusinga muzaddewo magezi. Kati kwawala amagezi g'omwoyo omutukuvu aga Yesu Kristo, omwoyo oyo gwe yatulekera yagenda tuyisa wano, yagenda tukulembera. Tewaliiwo mwana alisinga kitaawe magezi oba maama. Baba kulimba mwana gwo olimba. Mukazi gwe ddamu amaanyi omwana we tali kusinga magezi. Olisigala oli maama, talisigala nti yalifuuka taatawo. Olisigala oli taata. Kubanga wafuna amagezi ku soose ennamu. Amagezi g'olaba gagenda kuzza obuto. Amagezi gagenda kuzaaza abaana abalungi kubanga wafuna amagezi ga Katonda. Atenderezebwa gaba amagezi. Agulumizibwe eri omukazi n'omusajja oyo anoonya amagezi ga Katonda. Weetaaga amagezi okuwangula ensi eno. Weetaaga kikompe kya magezi okulaba obulungi bwa Kristo. Byebazibwe Mukama. Magezi ki g'okutte? Engero 9 egamba etya? Olwaliro weesigamye magezi kigago sule ebbali noonyaaga eggulu. Magezi ki g'oyeyaanira okuba nago? Oh Lord Jesus, thank you for today. Weebala olw'ekiro kino. Waliwo abantu ng'amagezi g'onoonya nga bwe watandika okufuna akakadde kakusinga amaanyi nga weetaaga amagezi g'akakadde. Njala muli ataliwo yali mpadde ku i5. Waliwo amagezi g'olina okufuna ku ekyo ky'oli. Tokoowolanga amagezi. Ekyo Mukama kyakufudde. Kyova olaba olwanagana nakyo oba kikutwalako abakusinga amagezi. Kubanga tewasaba magezi gakwata milioni 10. Buli levo gy'ogendako weetaaga amagezi gaawo. Buli levo gy'otuukako weetaaga omukono gwawo ogugenda okuwanirira awo. Yeebazibwe Katonda bakyala mmwe basajja mmwe. Tukulembeddwa omwoyo omutukuvu olwaleero mu maanyi kubanga wiiki eno togibeeramu sigibeerangamu. Kati twetaaga amagezi. Mukama akuliraanye abantu ab'amagezi. Bw'otyo bw'ogenda okuzimba ennyumba mu magezi. Era bw'ogenda okusinkana bagenda kuba n'amagezi nga gakwongerako. Amagezi levo. Wayina amagezi wasigala ku magezi ga 10,000 oba 2 ge baali bakuwa. Kati bwe wasituka e Saudi Arabia ofuna akakadde noonya amagezi g'akakadde bakasigaza batya? Waliwo amagezi g'oyagala. Waliwo obutukuvu bw'oyagala Maureen. Kyekize Mukama kyaleese. Ge magezi Mukama galeese kati. Waliwo okuyaayana mu ggwe. Naye olwaleero okuyaayana okuli mu ggwe Mukama alina kyali mu kunoonyaako. Ali mu kuteeka ku next level. Waliwo abakazi abaludde ku level esooka nga muganye okuva ku level esooka kubanga toclaiminga nga level eddako. Basajja mmwe. Waliwo level gy'oyagala okuddako. Waliwo level nga gana amagezi masukkulumu. Level yo gy'olengera gy'oyagala kituufu yiyo naye Mukama ayagala osooka ofuna amagezi n'obuvumu. Obuvumu bwa level eyo onoogisobola, onoogizanyiramu oba ogenda gitwala. Bannaaye Maria, Yesu Kristo yeebazibwe.
waliwo levo mu bulamu bw'omukazi n'omusajja nga ye yennyini agenda ogiryanga emmere agulumizibwe kabaka abakabaka. Ebiro bwe bituuka abakazi baddayo ku ssomero, abasajja baddayo ku ssomero. Ebiro bwe bituuka weekanga ozzeemu okusoma. Kutumiddeko Lukiya mwana wange. Ebiro bwe bituuka kubanga olaba nga kyoli tekimala n'ogamba kanzire nyongereko amagezi. Neetaaga ekintu eky'amagezi ekirala. Weetaaga amagezi amalala. Levo gy'oliko giruddeko. Katonda agaba levo endala bakazi mmwe basajja mmwe nange nga mwendi. Waliwo levo gy'oluddeko mukazi gwe. My brother, my sister, oli muli futi. Waliwo levo gy'oclaiming endala eyina okubeera mu bulamu bwo. Mukama teyatutonda kubeera ku stage emu. Naali badde Masaka nga nkyayavula. Ye naali tudde. Naye Mukama atujja ku ddaala eddala n'atuteeka ku ddaala eddala. Y'ensonga lwaki atugabanyiza ensi. Ayagala owulire mu ggwe ti kati wano wendi nina okuvaawo okudda ewalala. Mukama nga naakutwala ku levo endala, musajja gwe okwata omukazi n'afuna olubuto obeeremu amagezi. Omuwala n'agamba nti nze sijjaamu lubuto. Naye nga Katonda yakimanyi yakirimu. Wamera ebirevu n'otategeera nti Mukama yakuteeka ku levo endala. Katobere n'obuvunaanyizibwa musajja gwe. Ogule ku ttaka ozimbe okulaakulane. Ogenda okulya Nakyondwa nga yafunye olubuto. Ewaffe Ccenga yangamba tetujjamu mbuto. Kumba anoonya mu musajja ono okufuna amagezi. Ne Nakyondwa afuna amagezi. Mu myezi 9 afuna amagezi. N'ono yamukwata bwe yagamba nti yamukwata ate nga byali bya ddembe. Naye afuna amagezi kubanga alina omuntu gw'aleeta ku nsi. Waliwo abantu nga waleeta n'abantu ku nsi naye nga wasigala waliwo wabaleetera. Oyina kuva ku levo kw'oli ogende ku levo endala. You need to claim that level. Tukoyo okubeera singo buli Desemba. Twagala kulaba nga tugamba nti mu guno omwaka twalidde eyagundi n'eyagundi. Bw'oclaiminga levo eyo, abakkiriza abakristo mwakyusa endaba gye mulabamu ebintu. Abakazi n'abasajja mwakyusa endaba gye mulabamu ebintu. Nga bw'osibadde bw'oyagala okubeera n'omwezi oguddako. Lwaki toclaiminga n'ogenda n'omugamba taata nzize ekindeese mu maaso go? Next level. Njagala ddala liddako ssebo. Njagala kugenda mu maaso. Nkooyo okundaba mu muzigo. Nkooyo okusekererwa. Ne bwe nvuga emmotoka tennyumira. Nange njagala banvugeko nga ntudde wali ku ludda oluddako. Nga nze Mama Gundi. Mama Junior. Waliwo levo egenda okuweesa ekitiibwa kya Katonda. Noonya amagezi ga Katonda mukwano. Agagenda okujja ku levo. Omwoyo Omutukuvu ayogera n'abakazi n'abasajja abalala ne bamukuba ebikonde. Oludde ku siteegi. Va ku siteegi weekwasa ki? Mukama agaba levo. Oli muli futi. Naye muli futi goyagala ekkirira toyagala eyambuka. Olwali wabe omukazi akowola lifuti eyambuka. Wabe omusajja akowola lifuti eyambuka. Ngenda ku ddala wano nkooyeewo. Waliwo byenkooyo okubeera nga nze kwendi. Weebale Omwoyo Omutukuvu. Njagala kuyita. Noonyeza Katonda. Kati taata olwali tumugamba kuyita tulina okuyita tuli batukuvu be. Ogenda kweyongera okuba n'amagezi oli mutukuvu wa Katonda oyongera okuyita. Wangi munnange.
Yesu Kristo yebazibu. Ekisa kya Katonda ly'eddoboozi ly'owulya mu matuugo. Lisaasira abo abatasaasirwangako n'abatasaasirangako, abalagirira buli lunaku. Atulagirira buli lunaku, atwagala entakera kubanga tuli baana be. Maria, tuli baana ba Katonda, atwagala buli lunaku. Wave Uganda ng'osekererwa, oyagala kudda ng'osekererwa. Danga Sara eyasitula abawalabu n'abaleeta wano n'abakola embaga, ne bamukolera n'embaga. Waliwo levo gy'oyagala, my brother, my sister, nga levo Mukama kwakutadde yegenda okwogera nga tokyayogera. Nga bwe bakusanga bagamba alokolera awonya, asumulula abanaku abasaasira, abawa omukisa. Did you remember omwana we gwe bayita Saala yali ebuwalabu eyaleeta kuno omuwalabu? Ojjukira statement ze yakola? Yekkiririzaamu nakkiriza Katonda. Ye obutabeeranga abalala bagenda buwalabu, Mukama yakimuwa. Kati gwe wakito claiminga leve endala? Wangi munange, wakito claiminga Kristo gy'agabe n'okwata amagezi ga Katonda n'akunyonyogeza ekisa, obulungi bwe ne kubukutira wenna. Ekisa kya Katonda kiri naawe, nzizeeyo. Ekigenda okukuloopa ewa Katonda kubanga kiki yakitonda. Tewaliwo kintu ku nsi eno mukazi gwa ndaba, musajja gwa ndaba nga kikyo. Naye ensi eyo ne bw'oligivaamu n'ogenda mu nsi endala, kirisigala kigamba Katonda paka ng'ofunye kikyo. Kirisigala kigamba Katonda nti omukazi yajja wano n'omusajja wano n'asaba ssente, nga bwe wagaba omukisa mu bawalabu, naye omuwa omukisa. Omukisa oguli ebuwalabu gugenda kutuukako, kubanga olina wayimirira n'okwata ku kisenge ky'abandi noga kisenge gw'empolereze wa Mukama Katonda. Omukisa oguli ebuwalabu wano e Dubai, nange Mukama agunjiire nga gwamuyiika nga gusuukundiddwa. Kubanga Mukama teyakutwala Dubai kubeera mboleera, oba Kato, oba Jordan, oba Saudi Arabia. Yakutwala akamwako katule. Akamwako katwala kwatulwa myaka 2 oli ku contract yakwatula. Haleluya Yesu. Yakutwala claiming nti nawe osobola okuzimba. Maria Tavala. Maria Tavala mutwala azanyireyo, mutwale ku beach. Yakutwala oyogere ebigambo myaka 2. Era olidde toliko kuswazibwa kubanga akaseera ko akakozesa. Toddanga wano n'otunyumiza nga tewakozesa kaseera ko. Abakazi abamu olwaleero oli ku self service, abasajja abamu kyogenda okuclaiminga kigenda kuba mu linnya erya Yesu. Tewaliwo essaala esuulirwa mu kasasiro mu linnya erya Yesu. Mukama atugamba tubeere n'amagezi ge, ayagala tubeere mu kisa kye mwe tuba tuwuga. Yeebazibwe Kristo mukwano gwange. Nze njigiriza w'amagezi Mukama gwantumidde n'oyo omutukuvu we. Mukwano gwange, mukazi gwe musajja gwa ndaba, Katonda akyusa embeera, Katonda ajjawo embeera. My sister, my brother, Mukama ajjawo situation eri abakazi abamwesize, eri abasajja bakoowoola.
Mukama ajjawo situation. Eggulu lyakutwala ku mission. Munsi yonna mwoli. Oli ku mission. Ekyusa obulamu bw'osika abamaziga. Kyusa endaba ye y'ebintu oli muwanguzi. Paatu kyusa endaba ye y'ebintu oli muwanguzi. Kati kambabulireko kino webale Mukama okirezi. Arsenal buli season eyambala omujozi mupya. Buli team nenze njogera Arsenal. Buli season egenda ku level endala kye bayambadde season ewedde si kye bagenda okwambala. Kye bayambadde season ewedde si kye bagenda okwambala. Wamanzi nsaba n'omukazi omu. Mukazi si musajja. Wamangulirayo jasi. 2. Saagala na 3 njagala 2. Ate ng'ozingulira nkya ku Mande. Tebayambala kikadde. Bafuna amagezi amajja ne bongera okumanya amagezi amajja. Ne bambala ekipya ne babeera bapya. Kati gwe omuwagizi n'oyambala ebikadde. Waliwo abakazi n'abasajja muli mu kyaki naye nga gw'oyambadde ebikadde ku mmemole yo. Waliwo omukazi eyeetaaga okwambala ekipya. Okukkiriza okupya. Weetaagayo amagezi amapya. Weetaagayo okuyita okupya. Weetaaga kuyita kupya. Naye gwe n'okwata ebikadde. Oyogera radio ya sound solo. Abantu sound solo tebazimanyi. Kuguno omulembe tewaliwo sound solo. Gwe wakwata bikadde. Mukama ayagala tugende ku ddaala eriddako bamaama basebo. Eggulu litwagala ku kipya si kikadde. Eggulu litukoowola genda ku kipya. Awo oluddewo nange nluddewo. Oli mu lifuti. Uliza omwoyo kyagamba ekkanisa. Oli mu lifuti ng'olwaye wetegedde nti oli mu lifuti. Wangi nnyabo. Otegedde nti bulijjo wali watula mabega wa siteegi. Ate ng'olina kutula maaso ga siteegi. Olwaleero gamba Mukama nduddewo taata. Njigyawo ssebo. Nduddewo wano taata nduddewo. Nze gundiwo taata nduddewo wano. Nzijjawo olw'ekisaakyo taata. Mpa amagezi aganzijja wano. Njigiriza amagezi go. Nvuddewo ntya taata. Eno wiiki yange eno. Nsize mbwakabaka bo nzijjawo wano nduddewo wano. Nzijjawo wano taata nzijjawo wano Yesu. Mpisa mpite wano. Agulumizibwe Mukama waffe Yesu. Tusoma Bayibuli naye nga twetaaga Omwoyo Mutukuvu abikkula ebyebuziba. Tusoma Bayibuli mpa obujulizi Nakibuuka mukyala mulira Nakibuuka Justin
bannange Nakibuuka Justin wali awo Nakibuuka mukazi ng'abalala era ayina omwami ayina n'abaana bakuze akuzizza abaana bali mu 18 years n'abalala baddako wansi naye mukazi azimbye kati azimba ayina we yeerangirirako ekigambo kinywedde Mukama akifudde obujulizi azimbiziza Nakibuuka eyamuwa omwami ng'amulina eyamuwa ezzadde ly'abaana oba 6 weebali mukwano weekolamu omulimu n'omwami Mukama abawa omukisa naye akyali mbooko ayina omwami tafudde ku bya mwami yeezimbidde Katonda ajja ku siteegi mukazi gwe nawe n'akutwala ku level endala musajja gwe Katonda nga bw'akoledde Nakibuuka naawe akuwa omwami n'akuwa omukyala n'abawa ezzadde ne muzimba n'abawa ne ssente wangi abigaba Nakibuuka emyaka gy'alina tosobola kukkiriza abaana b'alina yabazaala dde alina n'omwami alina kati abalala byoyanira okukola waliwo ababirina leka tukkirize Katonda tujje ku ddaala tuteeke ku ddaala eddala ababirina bali wano wuyo akomentinga n'okomentinga kyoyagala waliwo akirina tekigenda kulema gwe tekikubaako lwaki wangi kikusobola kati ate Nakibuuka yava ku level endala eyo yeeyongerayo walala mukwano gwange Yesu asobola abaana boonoonya Nakibuuka abalina ennyumba gy'onoonye ey'omukazi okuzimba agirina azimba alina n'omusajja sinakyeyombekedde Mukama byonna abigaba akutwala ku level zonna kabyomwesiga ekisa kiri mu kukkiriza Katonda n'omukwasa obulamu bwo kansomeze Bayibuli Olunyiriri olw'ekkumi mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera n'okumanya oyo omutukuvu kwe kutegeera n'okumanya oyo omutukuvu kwe kutegeera okutya Mukama amagezi mwe gasookera bw'otya Mukama amagezi nga gazze n'okumanya oyo omutukuvu kwe kutegeera tegeera Katonda manya Katonda mbadde njogera ne mukyala Muliira ne muwala wange tumaze essaawa nnamba tumaze essaawa nnamba nga tusharinga ekigambo full hour naye buli muntu ono yeezuula ku nsi eno mukwano gwange weezuule ne Katonda nze njagala genda ku ddaala ddala mukyala Muliira nampijja njagala genda ku ddaala ddala ne famire yange njogera ng'owulira ebiro birituuka nga tuweereza Katonda nga tuli mu kisenge kya Katonda kyatuwadde owulidde mukwano nga bamaliya n'abalongo abajja mukyala Muliira n'atera okuzaala abalongo mu kaseera mpawukaaga nga n'abalongo abajja tokyawulira baana nga weebali nga bakola saavisi n'obalaba naye ng'ekigambo kya Katonda kigenda maaso nga tokyabawulira Mukama nga yeegulidde ekitiibwa kubanga agaba next level wangi naalongo
waliwo levo gy'oyagala okutuukako lemerako kati wooli ebijja mu maaso birungi. Zabbuli 126. Zabbuli 126. Katuyitewo kawulawula. Atusedde. Mukama oyinza ogamba lwaki nsomye gundi eno naye ngenda kukubulira lwaki gisomye. Mukama bwe yazza nate obusibe bwa Sayuuni ne tufaanana ng'abo abaloota, akamwa kaffe n'alyoka akajjuza enseko n'olulimi lwaffe okuyimba, ne balyoka boogera mu mawanga nti Mukama abakoledde ebikulu, Mukama atukoledde ebikulu, kyetuvudde tusanyuka. Ozze nate obusibe bwaffe, ayi Mukama, ng'emigga mu bukiiko obwa ddyo. Abaasiga nga bakaaba amaziga balikungula nga basanyuka, newankubadde nga bagenda nga bakaaba nga batwala ensigo, alidda nate n'essanyu ng'aleeta ebinywa bye. Omanyi lwaki nkusomedde Zabbuli eno? Mukwano gwange ali ku Bible Empire. Waliwo nze gyempise mu bulokozi buno, kanjogere ne Gift, njogedde ne Gift, Morini, Nanyanzi, Bitashira, Lukia, Nampijja, Grace Namata, Grace Nansuuga, Nakazi, Nakibuuka, Aleluya, Shamimu Nanyanzi, Mutesi. Ntera okunyumiza mukyala Muliira n'awulya ebigambo ebijja mu nze naye nga mukyala wange. Waliwo mulokole wuliriza, waliwo kubanga ogenda ku ddaala ddala n'okulembezaayo Kristo n'omugamba Mukama wange, ensigo yange eno enzije ku ddaala lino ndikooye entwale ku ddaala eddala. Simanyi oba ntono oba nnene ssebo, naye kikkirize Mukama wano nkooyeewo. Naam, n'omugamba Mukama wano nkooyeewo. Nkooye ennaku, nkooye amaziga, nkooye okusekererwa, nkooye okusula obwomu, nkooye obwavu. N'omugamba ensigo yange eno emeruke gye ndaga. Mbabuulira amazima ga Katonda mu ggulu wekiriba emirembe n'emirembe, amiina. Bwe kiriba emirembe n'emirembe, amiina, mwana wa maama. Ensigo eyo egenda kusookayo, egenda kubala ebibala, ogenda kungula ebibala. Egenda kusookayo, ogenda kungula nga buli wonooyitanga, olisanga Katonda omulamu, kubanga wamwesiga mu ntandikwa. Tewali agenda kwesiga Katonda oba yali yeesizeeko Katonda aliswazibwa mu nsi ey'abalamu. Ge mazima amatuufu. Omutukuvu agenda kuyita, buli kyogenda okolera mu butukuvu kigenda kuyisa mu maaso ga Mukama Katonda, kigenda kwongerako ejjinja eddamu ku bulamu bw'ensi eno. Tuli mu wiiki mpya tuzze kulangira ekisa kya Kristo. Tukuŋŋaanye, tuli wamu mu mwoyo. Abuusabuusa n'atabuusabuusa tuli wamu mu mwoyo. Kati gwabuusabuusa gwasigalira ku mugendo. Tuli mu wiiki mpya mu maanyi. Ekyo kye kigenda okulaga obulungi bwa Kristo mu lugendo lwo olw'abalamu. Agulumisibwe Mukama waffe Yesu. Ekyo kyekisa kya Katonda yettabaaza egenda okwewakkiriza nga yakwesiima. Kwe kulega kwogenda okulega. Mukwano gwange weetaaga enjawulo ng'eri ku ggwe, neetaaga enjawulo nga eri ku nze.
now Mutesi oli Uganda nza kwogerako ndi Uganda gwoli Bungereza ekikutukonekitinga owe Bungereza n'owe Uganda gulu eggulu likuwulira kyolowooza nekyotufumiitiriza nekyoli mu kukola n'amaziga nekyokooye eggulu liwulira. Aleluya. Kubanga yataddewo yentabiro era awuliriza emmeeme eyo ne bwekuba n'omutima gwo bwe gukuba awulira mwesigwa. Gw'oyinza okulaba ng'ali wekka naye awulira yakkiriza. Wali receiving essimu endala oba n'olaba ebintu bya n'oba bize mu birala naye akkiriza obeere mu anointing eno. Buli mukazi ali ku Bible Empire ekiro kya leero okkiriziddwa okubeera mu anointing eno. Waliwo abalala nga lwosose n'okulaba platform eno. Eno nga lwosose ogiraba. Naye obwesigwa bwa Kristo buwuliriza emmeeme y'omukazi n'omusajja wherever wonna w'oli. Era bino ebigambo bibyo byange. This is your night, my dear sister, my dear brother Patrick. This is your night. Weetaaga amagezi agakujja ku level eno agakutuuza ku level endala. Weetaaga amagezi agakujja wano w'oli gakulembere gakuteeka ewalala. Katonda akulabye ng'oludde ku level wiiki neggwako nga gwe tebakututeeko out. Wiiki neggwako nga tewaliiko gw'ogololedde sirivuleesi. Nedda Yesu si bw'ate waakola akuleeta mu kigambo tikati mwana wange nkutadde mu lifuti. Kati ogenda ku next level. Funa amagezi ga Katonda wana amagezi ge weetaaga. Nti Mukama wange neetaaga amagezi wano nkole ntya? Nsize mu kigambo kino. Katonda agenda kunkolera ebikulu ssebo. Neetaaga next level. Taata nteeka ku ddaala eriddako. Mukama bw'agenda okukola kubanga akuleese mu kikyo. Bannange nina level omwe njagala okutuuka taata Yesu wange. Nze nina level gye njagala. Ebyeddala baganda bange. Nange nina level njagala okulaba gundi yange, famire yange. Oluddewo, musajja gwe oluddewo, mukazi gwe oluddewo. Oluddewo nange nduddewo. Kati neetaaga level endala. Mukama yatuwa obufumbo obutukuvu kati tumusaba level ndala. Yatuwa obufumbo twebaza. Atuwadde ezzadde twebaza. Naye kati tulina level endala gye twagala. Naye ate ku level z'atuwadde waliwo be tuli mu kusika. Mukama taata gwagaba obufumbo obutukuvu gaba. Mukama gwagaba ezzadde mu bufumbo gaba. Tetwagenda nti tuli eno tweyagala tukuba gudiikudde nedda. Bannaffe abatanakibeera tukibasabira mu mazima Mukama akibawe. Ndayira Katonda omulamu mu nsi eno ey'abalamu mukazi gwe ogenda kufumbirwa, mukazi gwe ogenda kuzaala, mukazi gwe ogenda kukulaakulana, musajja gwe Katonda ali naawe. Olibeera mulamu paka ngo ogambye nti Mukama akikoze. Ate obyeyagalire mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Era ffe tuli kukundi tugamba gundi jangu munnange. Molini eno gye tuli eno bafumbirwa. Eno Mutesi bazaala bafumbirwa embaga. Kubanga Mukama ffe batadde ku level eno tetwagala kuleka ku level. Bwe bwesigwa Kristo bw'atuwadde. Mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu nakanjako. Kirina okubaako kubanga ffe Mukama yakituwa. Toyina kusigala ku level.
nedda tugenze mu wiiki empoomu ekisa kya Kristo. Toyina kusigala ku levo. Weetaagayo omuntu nga ye musumba wo, nga mukkiriziganya nti musumba kino kikooye. Tujja kugugumuka paka nga tuvudde ku levo kwe tuli, paka ogenda ku levo endala. Mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Katonda abikola. Yesu Kristo abigaba. Ayita abigaba ne kakati ku Bible Empire saawa zino. Ali mugabira bakazi baana. Mukazi gwe go nanyini bujulizi bwa Bible Empire mu ggulu. Musajja gwe go nanyini bujulizi. Kachikutuuseeko. Nga ndi Mukama weebale wakikola taata. Mukama be alina byali mukola ku bakazi n'abasajja. Kubanga okkiriza enkyukakyuka mu bulamu bwo. Nga Mukama. Eno stage kwendi njikuye. Mukama ateeka kweno. Ekyo agenda kikola, agenda kuyisaawo. Yesu ayisaawo, Yesu atuusa, Yesu asaasira, Yesu agulirawo, Yesu tasibira bweru. Yesu agaba omukisa. Amiina. Twebaza Katonda olw'ekiro kya leero. Tumudize ekitiibwa n'amatendo. Atutwala ku ddaala eriddako. Kyonna ekyawandiikibwa kyonoonya okusoma mu Bayibuli mu ekiri. Twebaza Katonda atuyisizaawo tuleeta mu kigambo kye kya leero. Neebaza Mukama omulungi omwesigwa. Tusinza tugulumiza. This is your night. This is my night too. Togamba nga kabasumba nti bali bulungi. N'abasumba bali bulungi lwa kukkiriza. Tukkiriza Katonda ne bw'otakisuubiranga kati ne kimala ne kiba. Kati kkiriza Mukama Katonda nga bw'otakkirizangako bigenda kuba. Oh Lord Jesus. Amiina. Twebaza Katonda omulungi omwesigwa atukoledde ekiro ekirungi mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Ayi Katonda omulungi omwesigwa weebale tukugulumiza tukusinza. Osaanidde Mukama okola bikulu taata. Tukuddiza ekitiibwa nga tugamba ffe baani bw'olaga amaaso go buli lunaku. Ffe baani bw'osaasidde mulembe guno n'otwolesa obwenyi bwo. Osaanidde ku Namulondo ye ntukuvu mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Mukama wange twebaza olw'ekisa kyo n'obulungi bwo. Ku lwa Bible Empire taata kubanga eri awo ku mukono gwo ogwa ddyo. Kwokolera ebyekisa, kwokolera obujulizi, era omwoyo gw'otuma n'ayogera eri ekibiina. Taata tusiima bwongerwa taata. Tusiima bwongerwa ayi omwoyo omutukuvu osaanidde taata. Ayi kabaka ssebo tukwasa wiiki eno ey'obuwanguzi. Tukwasa wiiki eno Mukama ng'ojja abakazi n'abasajja ku ddaala erimu okubateeka ku ddaala eryokubiri. Eryokusatu n'eryokuna byonna gago taata. Ayi omwoyo omutukuvu taata osaanidde eri abakazi bonna n'abasajja bonna bali ku platform eno olwaleero. Mukama wange wiiki eno okuva ku Monday okutuuka ku Sunday nga n'olwalirwa Sunday Mukama. Ng'ennaku 7 wezigenda ne zidda Mukama. Kazigende nga zidda Mukama Katonda omwesigwa. Okuva olunaku luno olw'enkya Katonda omwesigwa ng'ojja omukazi oyo n'omusajja oyo ku ddaala ng'omuteeka ku ddaala eriddako. Ng'omuteeka ku ddaala ery'okwesiima ery'ekisa ky'eggulu ery'obulokozi bw'eggulu. Ayi kabaka taata osaanidde gwe Ssaabawonya, Ssaabasaasizi bw'atusaasidde olwaleero n'otwoleka amaanyi go n'obwenyi bwo. Osaanidde ku lw'abakazi n'abasajja abadde balaba nga bikutte ebiganye nga tamanyi kiddako. N'amanya nti Mukama ajja abakazi n'abasajja abaludde ku kidiba. Ye gwe nannyini kisa. Omusajja yamala emyaka 38 nga talina amusuulayo. Naye ayi Yesu bwe watuuka ne mu kidiba teyagwayo. Taata abakazi n'abasajja ffenna bali ku Bible Empire. Taata ffe tetugenda na kugwa mu kidiba. Naye ekigambo kyo olwayi kiyita nga kigamba nti weetikka ekitanda kyo otambule naawe olabe ebirungi eby'ensi eno. Tukugulumiza tukusinza gwe nannyini kisa. Gwe yayiwa omusaayi ku lwaffe Yesu. Wagamba nti gwe kubona amazima n'obulamu tewali ajja eri kitaawo mpozi ng'ayise mu gwe. Naffe tuyise mu kkubo eryo eririmu amazima n'obulamu. Ayi Katonda omulungi omwesigwa nga tukoowola levo endala. Eri omukazi oyo aludde ku levo taata. Eri omusajja aludde mu pangisa ssebo. Eri omusajja aludde ku bigere ssebo. Eri omukazi aludde mbwa ssingo.
eri omukazi aludde ng'awamanta abaana n'obufumbo, eri omusajja oyo aludde ng'anoonya ssente naye nga talaba. Ayi kabaka ssebo, eri omusajja oyo aludde ku ddagala ssebo. Taata yegwe ekkubo n'amazima n'obulamu, tukoola mukwano. Bw'otyo bw'ogamba mu Yokaana 14:6. Ayi Katonda omulungi omwesigwa, leka ekisa kyo kitumale, kubanga omukono gwo mulungi ate muwunya ate musaasiza. Ekiro kya leero mukwano, leka ennaku zino 7 zigende nga zidda, nga buli mukazi n'omusajja nga bwe tuli ku Bible Empire mukwano, ng'otujja ku ddaala ng'otuteeka ku ddaala ery'okwesiima erijjudde obulokozi n'ekisa n'obulamu obulamu. Taata erijjudde ebirungi eby'eggulu Mukama. Taata mu nnyumba yo mulimu essanyu temulimu nnaku. Kitange naffe tuzze mu nnyumba egaba essanyu ey'Omwoyo Omutukuvu eya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu, eyagamba kiwedde ng'awangudde amagombe. Kitange bw'awangula amagombe n'ebyaffe wabiwangula mukwano. Ayi kabaka ssebo, n'otugamba mbalekedde omubeezi w'okubeerawo olubeerera. Tukwebaza olw'ekikompe ekyo kyatulekera eky'Omwoyo Omutukuvu, kubanga buli tumuyita abeerawo. Kitange Omwoyo Omutukuvu, abakazi n'abasajja ffenna mu musaayi gwo mwe twennyise, ebyaffe mwe tulinyise, kubanga okola bikulu. Taata yogera ebyekisa, osumule ebyekisa eri omukazi n'omusajja. Taata Katonda omulungi omwesigwa, tukkirize mu abo b'owangaaza, gwe yasaasira Yobu taata n'omuddiza emyaka, eyasasikira Keezeekiya nga nnabbi amulagudde n'amugamba nti zingako ebibyo leero n'oweta, n'akyukira ekisenge n'amugamba nti jjukira ebirungi bye nkoze mu maaso g'omukama wange. Taata jjukira omukazi n'omusajja olwaleero nga bw'ajjukira Keezeekiya. Katonda wange omugye ku ddaala kwabadde omuteeke ku ddaala eddala. Ayi Katonda omulungi omwesigwa, taata mu wiiki gye tugendamu mpya eri obulamu bwaffe, naye gwe gy'oli nga bw'oba gy'oli Mukama, kyusa olunyiri lw'omukazi n'omusajja omuteekeko ekisa mu nsi eno ey'abalamu, mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Taata mu musaayi gwo mwe twennyise, omubi tatulabangako, talabanga kusalayo omukazi n'omusajja oyo agenda kuleva endala, mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Emyoyo gyonna egya bakafaya na buli kyoyo kyonna ekivudde ku mukazi n'omusajja tukisindika mu nnyanja eyaka n'omuliro gw'okutazikira, ey'okufa ogwokubiri, bifiire ddala tebiddanga, mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Ebyoyo byonna ebya sitaani ebibadde byakugolokerako na byonna ebikuvuddeko nga bigamba nti nga bw'awulira ekigambo kya Katonda bw'anaakimaliriza tunaamuddira, tubisindika era nga tubyogolera bigende mu nsenyi enkalu ezaaka n'omuliro. Tubisindika byonna ebibadde byakwata n'abaana z'abakazi, ebyakwata empeta z'abakazi n'abasajja, ebyakwata emikono gy'abakazi n'abasajja nga tebali wangula mu nsi eno. Tubisindika nga byonna bibadde bidduse nga bigamba ali mu kusaba. Tubirangirira omuliro byonna gye bibadde byekwese mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu, byonna mu nsenyi enkalu ezaaka n'omuliro mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Ayi Katonda omulungi omwesigwa, osaanidde eri abakazi n'abasajja ng'okola wiiki mpya, ng'okumyawo ennaku 7 ezirimu okwesiima n'okweyagala eri abakazi n'abasajja. Mukama wange Yesu, yitanga okola ebyekisa eri omukazi n'omusajja oyo. Yita Mukama wange Yesu ng'okola ebyekisa eri omukazi n'omusajja. Yitanga okola ebyekisa eri omukazi n'omusajja mu biro bino ebituufu. Kabaka gwagaba empewo ennamu ogaba empewo ennamu, gwagaba ekisa ekiramu ogaba ekiramu. Katonda omwesigwa gwakyusa olunyiriri, okyusa olunyiriri w'omukazi n'omusajja, omufuula omukisa mu nsi eno ey'abalamu, mu linnya erya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Mpita connection 3 okuva mu nsonda ennya ez'ensi. Buli mukazi n'omusajja, Katonda wange connection eziva mu mikono gyo zoba abakazi n'abasajja mu Kristo Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Amina. Mukama akumpera ensonga nga emergency mu Kristo Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Mukama akumpera ensonga nga emergency mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Ekisa kya Katonda kibeere naawe, omukono gwa Kristo Yesu gubeere naawe emirembe n'emirembe. Amina nga tusabye. Haleluya. Mukama akunkolera ensonga nga emergency ddala ddala mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Katonda omulungi omwesigwa, tukwebaza kubanga okikoze, tukwebaza kubanga wooli, tukwebaza mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Webala Omwoyo Omutukuvu kula saaviisi eno, webala ekisa kya Katonda kula saaviisi eno. Katonda omulungi omwesigwa, wiiki ey'emirembe n'obulamu obulamu eri omukazi n'omusajja, Bible Empire yonna, na buli mukazi agenda okula saaviisi eno atagibaddeeko n'omusajja oyo, Mukama mulabise ebyekisa mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Twebaza Katonda, tumusinza, tumugulumiza mu Kristo Yesu Mwana wa Katonda omulamu katusabye. Haleluya. Haleluya. Mukama akuntwalire ku ddaala eddala, akumpera eddaala eddala mu bulamu bw'ensi eno, akuwa eddaala ogenda okulumiza Katonda nti mulamu bulijjo ewuwo. Haleluya. Twebaza, tusinza, tugulumiza. Mukama mulungi, kwagala kwe kulungi, wiiki ennungi, ekisa kya Katonda. Naye ennyiriri ezo ngero 9:9
Katonda akugirewo ekisinga obulungi. Igiriza ow'amagezi aneeyongeranga okuba n'amagezi. Enjiri eno giggyeemu amagezi ga Katonda. Igiriza omutukuvu aneeyongeranga okuyita. Kusabira omwoyo wa Mukama yaba akulagirira ekyokukola oyite. Omwoyo wa Mukama akulagirira ekyokukola oyite, nange mpite kubanga nze yakindagiridde dda ekyokukola. Neebaza Katonda nti yandagiridde dda ekyokukola. Nze ani gwawadde amaaso ge? Gwani gwawadde amaaso ge? Twebaza Katonda, tumusinza. Mukama akunjagalire, akumpeera essanyu mu bulamu bwo, akumpeera essanyu mu bufumbo, kubanga fetukkiriza gwali mu bufumbo n'atanabeera ogenda kufumbirwa, naawe abadde talirabo ogenda ddibeera. Mbaagala nnyo olw'ekisa kya Katonda, erinnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Abaali bonna ne bagamba nti ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okuseekima kw'Omwoyo Omutukuvu kubeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe gitaggwaawo. Amiina era amiina. Amiina era amiina. Omwoyo Omutukuvu akubulya ekyokukola, okimanyi, era yayogedde dda naawe, abeere naawe kubanga ye mubeezi ow'olubeerera. Aleluya. Mukama abampeera omukisa. Kumpeeraawo tusinkane enkya ku ssaawa 4 ne mukyala muliira ne ku ssaawa 3 nga tukoola level. Tuli mu wiiki yagenda ku level ndala. Yayanira level mukwano gwange. Mukama anakumpeera omukisa. God bless you.